Badereva bimotoka ebyamaguzi ku nsalo ya Uganda ne Rwanda bemulugunyizza olwa minisitule y'ebyobulamu okukeera okwamanyisa ebibira ebivudde mu kebera kati baagala bafunira ekyuma ekikebera ekifulumiza waliza ati kibasobozesa obutayimirira nnyo ku nsalo. Bagamba nti okuva ku bbalaza basiraanidde ku nsalo oluvannyuma lw'okubagaana okuyingira mu Uganda nga tebannamanya obulamu bwabwe buyimiridde. Ekyokukebera eyo nsonga nkulu era naffe tugiganyuddwamu kubanga obulamu bwaffe naye ekyokulinda results wano tekituyamba yadde n'akatono kubanga result bakukeberera wano ne bazitwala e Kampala. Kino kyazzeewo oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okuyisa ekiragiro ekitangira baddereeva bano okuyingira eggwanga nga tebannamanya bulamu bwabwe obanga balina obulwadde bwa COVID-19 oba nedda. Abasawo bategeereza nti balina kyuma kikebera omusaayi nga nabo sampolo basooka zisindika ntebe nga kino kitwala ebbanga kumpi lya nnaku ssatu. Kabire ne tushaba ngu nitwe ekyo kyoma bakitwereze nitwe tupima abantu ezo shaaha tubahe ebyarugamu bamanye ngu barwire ninga tibarwire bizinesi zitu zigume nizigenda kurungi. Mary Mugenyi omubaka wa palamenti y'obuvanjo bwa Afrika yenyamidde olaba dereva embeera gye bayitamu. Let your communities know that they should be friendly and helpful to the truck drivers. Atwala polisi y'emirama Otekati Andrew agamba nti omujjuzo gw'emmotoka bino gutadde ebyokwerinda ku bunkenke. Revenue was saying that random say our colleagues in Rwanda were complaining as to why actually there is a delay in clearing of this truck driver since the line stretching down to Rwanda. Ate ku nsalo ekikagati abaka basanze nga basobozi bakyakozesa enkola eya kaashi nga bawanziganya ssente kibasabye gavumenti okwongeza ku muwendo gwa ssente ku mobile money esobozesa abasobozi obutakwata ku ssente. Ndabashubuza bingi nibakwata ssente nyingi nibaziteeka nibazihanisa nizirugo mu ngaro nizo mu ndijo konka twakozesa mobile money nikiza kubonera. Which was used to counting money and handing over. But now I realize money could be one of the dangerous carriers of the disease. Engoye zaabwe ze baalese mu nju ze baafiiriddemu bajja kuzipakira bazituweereze ng'emivumba. Twandibadde tukozese omukisa guno ne tugamba nti Uganda newankubadde tubonyebonyemu emyezi esatu gino twandibadde tugamba nti mu myezi mukaaga myaka ebiri Uganda yandibadde yeekolera engoye zaazo. Mu ekyo minisita y'ebyobusuubuzi n'amakolero Amelia Anne Kyambadde agumiza bannansi naddala abo abawangalira ku nsalo ez'eggwanga nga gavumenti bw'eri mu nteekateeka emalawo omujjuzo ogw'abadereeva ebyamaguzi abali ku nsalo. Abadde asinkanya ababaka bano ku woofiisi ye mu kulambula kwe babaddeko basabye minisitule y'ebyobusuubuzi n'amakolero okwanguya okutaasa embeera. Kyambadde era atongozza enkola ey'okusuubula nga bakozesa omutimbagano etumiddwa e-commerce. Fatuma Nagudi ne Ronald Kasasa be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.